Bano babadde bakulembeddwamu akulya ekibiina ekitaba kya mu Palamenti y'eggwanga era nga yembako omukyala akiika Lusete Rosaro Pendi wamu n'omubaka omukyala wa DC ekibuga Nakimwe Christine basinzidde mu ssinkano ne bannamawulire ku Palamenti ne bagamba nti amaka gasomozebwa olw'ebizibu ebingi okusinga ddala ebbula ly'ensimbi. Olwaleero twagala okujjukiza abantu ebiruma families. Kakati gwe munnaffe bw'olabye mu famire yo okuweerera abaana kufuuse kuzibu, okulima emmere n'ogikuza n'obeera nayo kifuuse kikambwe, okujjanjaba ab'omu maka ko kikambwe, gwe n'osalawo otya. Abantu bafa ng'enkuba etonnye, so twagala kusaba gavumenti amateeka twayisa amateeka agatali gamu agakwata ku bintu ebisobola okuyamba amaka n'abantu abana Uganda. So tusaba gavumenti efubenye okulaba nti implementinga zino eteeka. Bano bwe batyo basabye omukulembeze eggwanga General Kaguta Museveni Baburwa okuteeka omukono ku bbago ly'ebisiyaga sibeese okuuma omutindo gw'amaka omunywevu. Emala era tusaba Mwami Museveni nti ekirabo ky'oyinza okuwa Uganda ku lunaku lwaleero kyakusayi kyakuteeka mukono kuteeka erikugira ebisiyaga wano mu Uganda lye twakuwa eddafu ababaka. Ekyo kyekirabo olwaleero si public holiday, kyekirabo ky'osobola okuwa bannayuganda ku lunaku nga luno olwa famire. Bano wabula benyamidde olw'abanoonyi b'obubudamu abeeyongedde mu ggwanga ne basaba gavumenti ekyuse mu tteeka eribudamya abantu kubanga bayitadde balina okukoma. Mu famire tulina okusalawo engeri gye tunaabeera n'abantu ab'enjawulo era nga bwe tusaba families okusala n'okulowooza ku bantu be tulina okuba nabo kubanga ettaka teryeyongerako, bwe tusaba ne gavumenti ya Uganda okunnyonnyola okusalawo ku bantu ki be tulina okuba nabo naddala babundabunda kati tutuuse n'okwewola tusobole obbabudamya. Akulya ekibiina kino Saro Penda asabye gavumenti okussa mu nkola amateeka amangi agaaliwo agakwata ku maka mu ifo ky'okugaleka ku mpapula era agamba nti bakyalina mu ffumbiro bingi nnyo nga beetegereza ebbago ly'obufumbo oba giyite marriage bill. Erifuga maka tukyalikolako nga bwe kyetaagisa. Tubadde tulina okusinkana abanadiini kye tukoze, tusinkane bana cultural institutions abebuwangwa, tusinkanye ba politicians ba members ba parliament. So tumaze okukunganya ebirowoozo eby'abantu bonna era kati tulindiridde okumaliriza ebyo bye tukunganye. Tubadde ne draft olunaku luno lwakozeddwa ensi yonna olunaku olw'eggulo wabulanga mu Uganda lukoziddwa leero.